Zula Mazima, wano kuzula Mazima Express ya fe Zula Mazima YouTube, Zula Mazima Express bwe tutyo watu watu ingideo na tuchari mumbera ya coronavirus obayo obulwadde bwa coronavirus tuli waka, tukolera waka ngo mukulembeze w'eggwanga we yatukubiriza tukolere waka public transport zonna bazigadde so naffe tetulina kyakola, tulina okugondera amateeka okulaba nga tukolera waka ensonga lwaki mulaba I'm working from home. Naturally, the producer in Teso called Derek. When they see Gayaka, Namukaviza, Yakayata, and I'll run the so, but you were to get a one atop a saga nation to Wabula. When I'm now in Mulivan, the Monsieur number seven to younger Okuma, my name buried to Nigiriza, Nata to Nachakola, which about Tessa Chona, to go be a regular girl of Yavasa or Sunga. And better your son, Nilsimunj. Embera si nnungi so kati tubeera awo buli ssaawa tubeera n'ebikopo bijwinsi biki biki tubeera awo nga buli ssaawa tuli okulaba nga obulamu tubutettenkanya otherwise nga bwe mbagambye embeerawo malukakanze the unbogable guide the guide that your mama warned you about okulaba nga tuttaanya ensonga zino lwaleero siina bingi nyo bye mbaleetedde wabula tulina story yaffe bambi eya muganda waffe eyakubibwa amasasi ngezezaako nnyo okulaba nga noonyeza gayo n'obwenkanya era omusango gwe ngenda gugoberera okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero okulaba nga muzuulira obwenkanya okubala nsonga saa zino ebitongole ebikumaddembe buli gy'ogenda beewakana bagamba nti no kino na kino na kino na kino si biki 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 naye nze ngenda ku ground ntandikwa okufefeeta omusango guno ndabe nga nzuulira kyali wafono muganda wafono obwenkanya nga bwe nkikola bulijjo ku bantu bonna abamu mugamba nesimba wa MP mumpe wa MP naye si bwe njagala wabula omulimu gw'enkola ogwo bwe ngenda okunoonyeza abantu obwenkanya nga bwe nkikola bulijjo so timu zonna zonna timu Abu Dhabi timu Dubai timu Kuwait timu Oman timu oba timu ki South Africa timu Qatar timu Canada timu USA timu Bungereza Ohio guys, I love you so much. I love you so much. See many ways all bagamba. Now wherever you are watching from, mulimu quarantine ya basingo bungi na if can put on Wi-Fi, can put on data ni mutulaba. Mamu singecho, muteke tofali dene nyo kunsi ya fe Uganda. Ngawe bagambye, katusoke tugende kulaba omusango gwono gai, complainant wa fe, tumulabe. Nali mbakola. Naye nga baganda bange mbalesawo kumpi n'ebbaala awo nga waggale kola olunaku ebbaala tezaabutwa. Tali nzigali. Nawe ku kkubo kuliko muganda bange yali ayokyezaawo ennyama. Nga kuliko ne baganda bange katiza nali n'akavaawo. Anaakatuuka wano ku kiyiga ewaka. Ne ndaba ng'omusajja ankubye essasi. Naye baganda bange bamulaba nga nkuba. Kwa liko prem preventa na mugamba mboyo mumanyi bala tomukuba bali ili wa tomukuba ila nga bankubye essasi abalala n'abakuba kiboko n'abatwala ku polisi ne basulayo bavaayo ku maca enkeera ekiro okwolwo olunaku nze nagenda gundi kiraloji ne mpaviro omusango nga tugenda kiraloja twasooka ne tunyonya eddwaliro bananzijamu essasi tukkawo kiraloji naye ne bangamba abasirikale abaali basuzeewo nga bakola ne bangamba kyaka essasi mweriri omu leka tumulina okufuna obujanjabi batuwandiikira lifalensi ne bagituwa tumala ne tukoma ate ne tubagamba eddwaliro libuze ne batugamba mugende naggulu bagenda obajanjaba tugende nabuli ne banjanjaba ne bankolako kale ne libagula abasawo ne bangamba tugenda kukozayo zaako tuteekeko ne gundi eddagala liriku bikibiki nasulayo kuolwo olunaku kati enkya ne bangamba olina okugenda ku guli kusikaani ng'omukono ogwo ekyokomewo tujje tulaba essasi eryo liri sayidi ki wenakomawo eddwaliro naguru ne bangamba omusawo taliwo tujja kukolako lwafuna naye nga mpulira obulumi bundi bubi nnyo ebyo bye bigambo bya complainant waffe obudde baamukuba batya essasi yali avaawa so bwe mutuma gwe mmala okuwulira ebintu byona byona nga bwe nabagambye eno story ndi mugezaako okunoonya obujulizi
obuyambako gayi wa fono musango mu kooti lwa nsonga nyambye bangi nnyo obujulizi okulaba nga nfunira abantu obujulizi so nono gayi engeri gye kiri kyo kirimu ebitongole by'okwerinda obujulizi bagezaako bukweka naye nze nagezezaako ngenda kufefeeta buli bujulizi bwonna okulaba nga gayi ono afuna obwenkanya so nagezezaako okulaba nga mbuuza abantu abaliwo what happened mpota bye boogera because abamu batya okuvaayo ne boogera mu lujjudde so katika soke tuwulire ebimu ku bantu bye booyogedde botsaako ne chairman w'ekitundu then oluvannyuma tukomewo nange siina kyamu ndi wano ndi benta nyini ngeze kiralo di nempaabo omusango buli kimu kyona weebiri byona weebiri kiralo tebirina kyebanga ya no msa jata naba kumkuka kona jana ambuza wena kube sasi kolo unakubamu ite chila rodi neba mkubile simu ya mugamba jango ulave msa jago kubile sasi jango mulave ya mkubile simu anajia ya tura wali ya tura wano na DPC na ina tura wali na mbuza jango mwagile kumsonga zonu umani mwagenda muja anja wato mwagenda muja anja akinzao na lisimanyi luzungu nga yeye ayogera luzungu na yenga abira nkubide nga naye ayagala kukaba naraba ensobi gye yakola yakola ensobi natuli yao bamubuza musajja oyo yeta babeera awo nasoka n'awandiika abalabaleeta nankola kwene bankola nenkola statement ngali mugunde kirarodi nenkola statement nawe ebiri gye biri kirarodi gye biri kirarodi kati kolo musibe yakubye essasi watekeera otya nti akubye essasi yakubye essasi n'engwa yali yekka mu kikwekweta ekyo oba bano be bangamba amaze okugenda amaze okugenda nze nakomawo nendaba nti musa nimbuuza baganda bange bakubye essasi oba bakubye nababulet ne bangamba bakubye essasi twalabye nga akusungamu emundu nankuba ejjo oyo bwe bamukubira essimu okola olunaku ne bamugamba jangu olaba omusajja gwe bakuba essasi jangu omulabi mugire ku ebyo ebintu najja kolo ye yatuulawo nange nentuula bano abasirikale abalala ne basooka ne banzijawo ne bangamba sooka olindemu okwogera n'oyo jangu sooka okola statement mwalimu abakazi abalina amagezi ne bangamba omusango ogwo olina ogulemerako tekikkirizibwa okuba omuntu essasi ne bantwana ekya ssente ekyo kati bwe navaayo eri nga amaze okukola statement nenkomawo eno gye yali avudde ne bamukubira essimu ne bamugamba olina omujjanjaba ne mugamba nze ndi mulwadde ndabye okubya essasi siina kyange kati omukono gugwe guzimba nga kuliko n'abasajja abakulu bangi waliko n'abanyankole nabo ne tubeerawo nga twogera nabo omuyankole omukazi omulala nkati ze ali simanyi luzungu abamu bavunula boogira nga bagamba kigwe tubulire bye bannyonyola nti yagamba bwati ne bwati ne bwati yampase okimanya oyo musajja ye abasajja beeyo mbulubeina omutima naye nga yabeera wali nga ye munyiivu naye ngaabamu batudde nabo wali bamugamba omusajja oyina omujjanjaba kati ate gwe ogambye tomanyi luzungu wategeera otya kwaliko omukazi aziramu yali atudde wali awandiika ne statement endala nagikolerawo nga bagiwandiika naye waayo statement nakola nyingi mugundi nakola nyingi bamukazijako nyingi wava mu ddwaliro waddayo ekiralo kyo ekiralo kyo twaddayo zeddwaliro zonna bweziziizi etuga booda yange bambaddeyo n'obulooni looni obwo kati baba bambanja ssente kati ngenda kukola nina okunfunira obujanjaba ninayo n'abalooni abambanja ssente zange kati si kyange njagala mpone era ere nange kaleke nkole mbeere ng'abantu abalala kati si kyakolagambye nti yakulemaza nyandamaza omukamuka guvunda tegulina bujanjabi
Bano banaiba bange ono mukwano gwange manyinga mukwano gwange nayo mulenzi tali na tabu agenda okwogera nabanga mbabala bomu naye ato kyanga lwebamukuba siwulirangako mbwoba waliwo ekintu kyonna poliisi emukubya kyeyakozeewo twagezaako ne tusonda ku ssente esobola okumuyamba naye tezaamala okugyako nali neebasa ekiro nawulira essasi livuga naye saafayo ku makya kwe kuwulira nti bala bamukubye olunaku olwo bagenda ennaku tebaasobola okumujanjaba bamuwa first aid ekeera ne bagenda ku poliisi naye tebaamuyamba mbadde nsaba gavumenti ne beekikwatako bonna baveeyo batuyambe bajanjabe omukulu kubanga ku ssaawa eno alina famire famire tewali agiyamba mureke kuseka tugambye otya ogambye otya emmere nsobola okumuwa nga musanze omwanija alimuluma naye simuwa leero nemuwa nikya tegeera mbangi kampala ne bwekiba kyalo kati omuvubuka wuno abadde yeekolera abadde avuga booda booda siye muntu wa famire kati ku ssaawa eno kale tugezaako okubayamba lwakuba ekintu kyakabeerawo naye ebiseera ebijja naffe tujja kukoowa bambita musabe robert okola mulimu gwa kuvuga booda kati olunaku olwo lwe bakuba omuvubuka oyo essasi we bamukubira ku lwokutaano ekiro awo wenyini awe bamukubira naye ndinawo esigiri yange enyama ndinawo era omukozi akolawo kati engeri gye baali bankubiddeko essimu nti amabaala gona bagagadde nayitirayo nsobole okugyawo omuvubuka oyo muze waka kati mu budde obwo nasanga era bakasitoma kati nga bagula enyama n'oyo muvubuka najja n'agula enyama netumupakingirako n'obutuukawo ng'adda waka kati yali yakasimbulayo ebigere bitonotono ng'agenda mu maaso wali ne wavaayo ekibinja ky'abantu baali baweranga bana bwe basemberera okumpi etwakizuula nti basirikale naye nga osi ye yalimu ng'ayambadde yunifoomu yeka alina n'emmundu abalala bali mu reya kati we yatuuka yatuuka n'obukamba bungi nnyo n'agamba mwena mwena mutule wansi twali tutuula kwe kulengera omuvubuka ng'akolaki nga sudde akaveera k'emmere ng'agenda n'amugoberera n'amukuba essasi ng'amulaba bwenti bwe yamukuba essasi nakomawo natukyusiza emundu ffe abaali batudde n'agamba kati saagala mutuule wabula muwebake netwebaka wansi n'ajayo ebiwaya by'amasanyalaze natandika otukuba era nze ennaku ezo zona mbadde sisola nakutuula natukubakuba ffenaawo n'abakazi bona abaaliwo ffena natukuba natuyisa bubi nnyo kati
namara ingejali atukubye nyo yalondamu abamu abaina muko abamani na basiba kumugwa na batwala kati fe natuleka na bakazi byali isizobubi nabona abaleka kati bwe abaleka wano oyo mvuka byali amukubide sasi kuvayo ndetuliranga alaja nga amazo simbula ya genze kati na pe ne tutunda mukubye sasi ne twetegeza bulungi nga kwesi ne tumuteka ku pichi ne tugeza ko okonko na makini bafunenge jiba banamwa first aid ne bigana mbe kanisa ya Mountain of the Lord Prayer Center kalangu ako no kubafuna nafuna nyo sulu wa manyo na ulira nti mukuka wange bamukubye amasasi kwanga kolo nafuna information eyo nenga saina chakola akasera ako kenyini nengeza ako kugenda ko police naye kati lero ku macha kozijo bwe bampa report ya bazomula babanga mbintu bamusanze bubi nengenda ko wa serikali gwenjogede na inanga manje amazima bwagenda ku police baje muteka kuteka kempingo baje muuza ati amasasa baga mukubanga avawa chanko ze muko bubi koz chandi badenga at least police evayo tuyamba mana bamukubya amasasi bicha badda akola naye nga tachakola abanjibwa enyumba jasula maji sasula ali wakata chaina chakola chonna government sicho kuyamba bageza ko kutisa tisa eche bilala cement bogenda ku police bagenda teka kingo bakubya amasasi obadde okola ndoza kesi ya febweto bwe limu kutambula ngaba nabagambye ngenda fefeta amanya mugauli daga LDU agambi okuba omugano no masasi ngenda tuka mubuli akulira police akulira LDU ero musango guno paka mukoti ngenda kugoberera paka everything mwabala ba channel ya fe ya Zula Mazima Express tawali chogenda kusubwa. I'm going to follow this case okulaba ngayo no afuno obwenkanya taina che yasasunde wa the ceiling but at least ngeza ko kulwanira edembe tulabenga fena fena tufuna obwenkanya basonga buli muna Uganda na mtu ya CNN teri kisinga bwo nga obwenkanya n'eddembe. So program Zula Mazima bwetyo bwe tutambudde nga weugambye no tuli mu karantini tukolera waka naye wonaona naye wolabira wekume making a sure nti no onaba engalo zo yourself. People, I love you so much. I love you so much. Tuli wano ffe tuli bawulu ja embeera tugikwasaganya mu ngeri ya kiwulu olyako emberenge n'onywayoko kacayi naye embeera n'esambula hoteli zonna zigale buli kimu kyonna tetulina wetulya mmere. Otherwise bwe kityo wetugenze ate tugenda kusisinkana olunaku olala. Umaru Kakande mbadde ne producer ne mutasokola Derek tusisinkana olunaku oluddako. Bye bye.